Yes, today we have come here to discuss about people power, people power cabinet. Yeah, but don't forget to subscribe. Sozi Media, don't forget to subscribe. Okay. Ujeba. Kale sebo nawe jebaleko. Bulamu bulungi. Bulamu bulungi bweyagala bulamu. Ne bujja kuba bulungi nnyo nga President Museveni afudde mu ntebe. Kutandikidde wazi. Ekibugu mu kyo kiwulira. Kibugu mu kyekyo. Era President Museveni yakiteekamu ssente kuba si ye singa ndi waka nange nga neeyagala. Oyo olikola ssente baba wa okukola ki okujja ebweru mukole muzeeyo ssente mu nsi yamu. Wandiyagadde kuzikola zofuna wano okuzikolera waka olaba ne ku famire yo. Abamu bagamba kukyusa ku nnyo kulinya ku nnyonyi kukyusa ku bulamu kati bwe tulimu. Gwe toyagala bukyusaako nga ojja kulambula lwaki ojja kukyusaako nga ojja kukola sana okukwokyokalirewo. Okay, Kasuke yanjule atubulira amannya ge tutandikire awo. Amanya nze Modern Wiz buli omu g'amanyi ndi digital marketing specialist innovator ate nga thinker. Aha, kati wano wenkusangidde wadde mwogere ebigambo bingi people power munatekayo ka video akenaleemu abasajja mwankuba mwankuba naye leero ngambi kanfuna omusajja wa people power ajalambulwa ensonga ze nga wenaali mukiyakola okulambulwa ensonga ezo. Kati mu people power okola mulimu ki mu people power? Mu people power nze ndi muwagizi ate ndi concerned citizen alaba ekiyitawo buli wamu ku saidi ya gavumenti ne ku saidi y'abantu. Ne of course mbeera ku saidi y'abantu kuba nze ndi muntu siri mu gavumenti, ndi muntu ayagala services. Bwe mba sizifuna mba nina ovaayo nenjogera nti services teziriiwo. Otandikidde awo people power kibiina kati kyakyuse bakyusizza kati kiri awo National Unity Platform bakiyite nakusi naye people power abantu bangi bagiwagira kufunamu abamu bagiwagira kolaki nti lwankyukakyuka ogiwagiranga muntu mu kitiiki. People power nze ndi muwagizi wa people power awagira enkyukakyuka era ayagala service delivery okuva eri gavumenti. Ti gavumenti eri ensonga lwaki people power eri kubanga gavumenti eriko tetuwadde services. Ensonga lwaki tuwagira people power kubanga gavumenti eriko tetadde ddagala mu malwaliro. Tuwagira people power kubanga gavumenti eriko tewagidde muvubuka. Tuwagira people power kubanga gavumenti eriko ekoze eki esaanyizaawo buli ekyalingawo. Tetadde sente bavubuka kulima, tetadde sente bavubuka kuteekawo bizinesi. Abavubuka bwateekawo akakaati gavumenti abali mu gavumenti be bakakuba kaveewo. Omuvubuka n'asigala nga talina choice okuleka okudifayinga gavumenti. Kanguzeyo ke mabega people power kibiina kati kyafuuse ekibiina eky'abantu abangi bakita NUP, National Unity Platform. Mwalengedde abantu bangi basitera Nyanzi nga bagamba mugwa ku saidi ki oluvannyuma lw'okyusa ekibiina ekyo people power bakiteeka mu kungu. Abantu bangi batuuse omusajja omuyita Bobi Wine bamutuuse bonabona abantu bangi nga tusize ekibiina ekyo kibanga kitegeeza nti just bamwekuddeko bwekwasi wabula tebali mu kibiina kya people power oba kyano kyogedde bwotyo. Naye abawagiza people power bonna abasinga obungi waliwo omukazi ababuuza ekibuuzo ne bamuvuma nti yabuuza ekibuuzo ng'omuntu sekinoomu nga munnansi nti yes Bobi bamwagala bakola biki naye alina bisaanyizo kyebyo byaleeta ng'agala kwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga. Abantu bamuvuma bangi kati nkizesa ku saidi yo Bobi Wine alina bisaanyizo kyebyo byalina. Bobi Wine ebisaanyizo by'alina ebisaanyizo by'omuntu agenda okwesimba ku bwa president. Electoral Commission yesalawo oba omuntu abirina oba nedda. Si muntu sekinoomu yasalawo najja n'agamba olina ebisaanyizo. Electoral Commission yerina yokka obuyinza okubuuza ebisaanyizo omuntu byalina okwesimbawo era tubimanyi ate teri bisaanyizo birala bisinga Bobi Wine byalina nti
already member of parliament teri muntu afuuka member of parliament nga tali qualified kufuuka president. Kati Zali waba yabuuza ekyo ekibuuzo kitegeeza kyali influenced by abantu abakola ki, abantu abaagala okulwanyisa Honorable Kyagulanyi. Ne bateekawo omuntu basobole okubuzaabuza abantu bajja ku mulamwa ogw'okuliberating ensi yaabwe badde ku mulamwa gw'okkaana ne Zali. Abantu yonna response gye bawa Zali yali egwanidde kubanga already Zali si electoral commission singa justice byabakama ya postinga ku Facebook page ya electoral commission n'abuuza ekibuuzo kyandibadde kiddiddwamu by spokesperson owa Nuupu Ssenyonyi n'akiddamu Joel Ssenyonyi. Naye Zali ffe twali tulina omuddamu mu ngeri gye twagala kuba tali kiriwo ekiti gavumenti ya Museveni ekoze ebintu bingi ku mulembe gwe kuzaaliddwa nekyoyagala okugamba nti wali kimu kyakoze nze gwoliko oyogera ne victim owa nepotism oyogera ne victim owa corruption. Nze natandika kampani yange bagita Web Digital nenjagala ogenda ogiregistaringa nensoma buli kimu kukyali required registaringa kampani nengenda nabyo naye nagenda otuuka wali nga omusajja agamba sooka kweri deske oteekewo akantu. Oyo Museveni sooka kweri deske oteekewo akantu. Oyo si Museveni naye ani ateekawo abo abantu okubeera nga bakola emirimu gyabwe. Museveni yinza okuba ate nga mulaba saidi ate eyombi kuba bantu bafulufiga bani bagambe muzeeyi nga musajja mulungi naye abamuli okumpi be babi. Abamuli okumpi bwe bakola ensobi Museveni abakola ki? Omusajja eyalya ssente z'abantu ab'ebuduuda Museveni yamuwa ssente abazimbire ekifo n'azirya Museveni yamukola ki? Taliwo tataayaaya abantu era musime ku bintu byakoze. Musajja azimbye amasomero akoze enguudo akoze Jinja highway. Museveni akoze enguudo akoze Jinja highway akoze Northern bypass ogiraba bulungi nnyo. Jinja highway yaliwo kuva dda Northern bypass akoze amasomero. Museveni tumwebaza nnyo nti akoze oluguudo lumu musime baluyita express n'alukozesa ssente nnyingi lwe luguudo olusinga okuba olw'ebbeeyi mu nsi yonna kyokka nga luyisa emmotoka nnya. Enguudo ezaakolebwa ku ssente entono kwolwo ziyisa emmotoka 68 ate nga lutandise okubomoka lwe lusinga okuba olw'ebbeeyi. Kirinako bino lusinga okuba olw'ebbeeyi. Nkirinako bwino ne bw'ogenda wa n'obuuza luguudo ki olusinga okuba olw'ebbeeyi mu nsi yonna ye Entebbe express naye nga luyisa emmotoka nnya. Olutindo lw'ogamba olw'Ejjinja baluzimbidde emyaka n'emyaka kubanza we natandika ogenda Ejjinja ndi mwana muto mu 2010 nga baluzimba bwe baluggula wayitawo wiiki ezo ne lubomoka. Musiime kusaba byakoze ebintu bingi nnyo naye kati akoze byakoze kati jjukira omuntu buli lwokola ennyo ky'okoze n'oyagala osuuse we kirina okukoma kyonooneka. Kati ekya Museveni kiri mu kwonooneka yatuwa security emabegako eyo nga ekola sawa zino ate security yeri mu kuba ba citizen n'okuba brutalizinga awo aba yonoona kyakoze kikyazimbye. Naye singa abanga agambye nti kati nkoze kyenkoze omuntu omulala ajja ateekinga ova ne bwataba Bobi Wine ne bwataba ani naye n'asalawo nti omuntu omulala ateekinga ova eggwanga ligende mu maaso litambule ideas empya zijje. Ideas ezaggwako kati kwogamba nti Museveni ayinza okyekirya ebirowoozo waye mukulembeze w'eggwanga mukulembeze naye gwe ogamba nti asobola okyekirya ebirowoozo kusaawa zino. Asobola kuba singa bagamba yasobola singa yateekawo dda institution ekusobozesa okuba nti tosobola kujja kukyeyo nti okujja kukyeyo olina kujjanga professional ng'olina kyozza okukola professionally. N'ate ensi ezisinga zitwegomba Kenya zitwegomba Tanzania zitwegomba okujja zatwegombanga mu myaka giri egyayita kati tezikyatwegomba. Abo nga tuvuddewo akalulu najazaakoko omusajja wa NRM n'agamba ye awagira nnyo scientific elections aziwagira nnyo. Yakubuuza ekibuuzo nti gwe oziwagira oba tuddekana akaawamu kuba covid Uganda yakyalimu covid yakyali mu Uganda akyalimu. Scientific election tewali mateeka mu nsi yonna galimu kigambo scientific election. Scientific election kigambo kya gavumenti kukipromotinga olw'okuba nti Museveni akaddiye takyasobola kuba campaigns ne bateekawo ekigambo ekyo scientific election basobole okuba nga balemesa abano ab'opposition abavuganya gavumenti okubeera ne access ku media.
ekyo kibaddengawo. Najjawo omusajja abaagalanga Museveni kuba kati covid yakyaliwo okwegattagatta okwo kusobola okuleeta covid mu bantu ne bafa. Museveni bwe yali ku mbaga bameka abalwala covid? Beyawulayawula ate waliwo okweyawula ebifaananyi bwe biri nga beekutte saalabawo balwala covid naye baaliwo abagundi baaliwo bano baki World Organization baaliwo kyogamba World Organization bwebeera waawo aba UN bonna nga weebali bagaana covid kutambula. Covid ye atambula taliiko nti ono wa UN ono wa WHO asigala atambula. Ebyo bya covid kabadi ka Museveni kusigala nga yalina control ku bantu, yayagala okukola kino yayagala okukola kiri ng'ate n'abantu tasobola batuusaako mmere. Okay, awo nyini awe tuli, but don't forget just subscribe social media channel byonna ogenda obisanga bino byonna ani ona people power awe n'aleemu waaki. Okay, tugende mu maaso. Omusajja Bobi Wine asuubizza okukola ebintu bingi ng'alinya obukulembeze naye muli kyosuubira anawangula omusajja Muzeeyi Museveni. Bobi Wine agenda wangula Museveni akalulu kasita kaba kali feya. Naye Museveni obuzibu bwe nti atyanye ebintu ebiri feya kuva dda era ekyamutwala mu nsiko yawangulwa ate n'agenda mu nsiko mubamu. Nate Museveni kuva eri Mbala ku Ntale high school yesimbangawo ng'ali akalu kuva dda omusajja ng'ali Abuja yalyanga kasomero sika byabufuzi. 1980 yesimbawo n'obode Museveni yafuna akalulu oba kamu nga terinamumanyi terinayagala muwagira yadduka buddusi n'agenda mu nsiko mbu ye agenze kulwana era bwe yali tanagenda mu nsiko wali tewali bantu bafa. naye ate ye mu kulwana yatulaga agumbize wagenze mu nsiko kuza obwakabaka kuzawo demokrasi abitaddewo security weeri mu Uganda abantu bebaka abantu bakola emirimu gyabwe. Bwe yali tanagenda mu nsiko basulanga batunula era bwe yagenda mu nsiko n'abalemesa okwebaka nga basiiba babba ebintu by'abantu era bw'osoma akatabo ke Sowing the Mustard Seed basiibanga babba bintu by'abantu kwambala yunifoomu z'abasajja b'obodde kutta bantu basobole obbawo abaana baabwe bagende balwana. Bwe babawa abaana ne balwana saawa zino abawaayo abaana tebalina kye balaba Muzeeyi kye yalwanirira. Bw'ogenda eruweera abantu babonaabona. Naye ate eruweera wali okuula azimbira amasomero akoze Nakaseke hospital gyeri ekola. Nakaseke hospital Nakaseke hospital gyeri ekola gendayo ogambe nti oyagala kukolako nga tolina ssente. Gavumenti bw'ezimba eddwaliro liba likkirizibwa okukola ku muntu ne bw'aba talina ssente at least n'azireeta mpola oba liba lya gavumenti ate oyo aba mutuuze wansi eyo. Ku mulembe gwa Museveni tazimbye Referral Hospital n'emu. Referral Hospital yazimbibwa mu mirembe gy'obodde edda ye Mulago. Kati gwe mutegeese mutya okulanga mukuba omusajja akalulu ako kuba tugambye nti akalwera kuba nga tekali ani feya temutegeese mutya okulaba nga omusajja olumera mu kubanga. Ffe tumobilizinze bantu ti buli omu kikukwatako okugenda n'olonda. Twamobilizinga abantu okebera enkalala z'okulonda, tumobilizinga abantu okgenda okulonda. Bw'omala okulonda tovaawo kuddaga sigalawo okuuma akalulu. Gwe kasita okimanya nti akalulu kokawadde Bobi Wine sigalawo okole ki okakuume bakabale nga wooli tobuzaabuzibwa tokola ki. Ekiddako kye tujja olaba nga bamaze olangirira ani awangu naye ffe tugimanyi nti abavubuka tuli 80% ate ffena tuwagirako naleko kyagula kasita abanga tawangudde kalu kitegeeza waliwo ekintu ekitali feya. Kati kyeyagala okugamba kyeŋŋamba nze nti Bobi Wine tapapye okuwesima okuba pulezidenti tapapye kuba yandirizeko nga wa palamenti najja kusanja ekiddako. Ebyokwesima okuba pulezidenti biriko ku papa olabira nti waliwo nniiri ey'enkyukakyuka kiri eri gogamba nti kantekinge action oba kanindeko paka ensi lweggwawo. Ogenda kulinda ensi ekigwewo nga n'omunyu tokyasobola omunyu kuva mu nsi n'oli osanga omuntu ng'asaba munyu ogenda linda ekyo kituukewo nga buli omuntu akyasobola kuafodinga kintu kyonna bona liko Kyagulanyi ekintu kyakoze okwesimbawo kati kyekituufu
tofuula byabufuzi mulimu kwesimbawo ogenda kwesimbawo pakati ebyobufuzi bwobifuula omulimu ova ku mulamwa gwo gamba nti oli baleetinga nsi yo n'osigala nti okolera baana bo nga Museveni era bwagamba nti akolera bazzukulu be n'abaana be atakyakolera bantu ati kiri kintu kya famire. Babuuza Bobi Wine alina bisaanyizo ki nga ze mu kulembeze y'eggwanga obudde buno Bobi Wine taliiwo wano naye kati kunyala omuddemu ekibuuzo kuba yagamba bwe bintu nga siba wakukolebwa buli yagamba bw'atyo n'abuzaabuza ekintu ekyo kinnyonnyola obulungi ebintu ebitalina makulu Bobi Wine tabiwabudde kubanga Zali talina makulu mu maaso ga Bobi Wine. Ali munnansi amubuuza alina akalulu ke alina akalulu naye ekibuuzo kye yabuuza kyali kya institution nga yeno kibuuza nga Zali talina authority ebuuza nti olina bisaanizo ki nti olina ebisaanizo oba tolina wabula institution gye bayita electoral commission yeno obuuza ekibuuzo ng'ekyo. kati okusinziira Bobi agenda ku malediyo ne bamugoba ne bamukkiriza okujira ne bagoba abawagizi be mugenda kikolera batya kukola ekintu ekyo kubanga Bobi Wine ayogera ku lediyo bulungi nadde waka mu bulungi kubazi embadde nsuubira bwe nti Bobi agenda ku lediyo n'ayogera abawagizi musigale waka muwulirize Bobi kyayogera amala aveeyo agende waka bwe bulungi nga tebaye muntu amukutte ku mukono oba kubatyagaazi oba kukola ki naye mmwe wagenda obuzuulwe bati Bobi agenda ku lediyo kati nga CBS agendayo yonna nekyangala na lediyo n'amba tyagaazi n'anyuka tyagaazi n'akola atya nze madde nsuubira nti were waka tege rediyo oba TV mubuzi kyayogera kyabagamba mukukole naye mmwe mulina obuzibu nti temuwuliriza muvuma nnyo senaalemu egambo ennyo ekyekiri temuvuma nnyo okusinziira okukola nti ffe tuvuma muvuma nnyo muwemula kati okuvuma n'okutta kiriwo ekisinga igwe omuntu wajja n'avuma muganda wo n'olya ze n'amukuba essasi kiriwo ekisinga sasa aba akoze eki oba ki ekyo bakituusa abasinga abakubwa amasasi baba bakoze ekyo nawe kyebuuza kimayo omuntu basita kuvuma era ekijja kuvawo kutakwatagana kutingana nedda fulufiga yakatta bameka yawagira sayidi ki ewe naalemu weranga munnansi omukufu alina okukozi kati ffenna ani avuma kuba oli bwagamba nti presidential advisor kitegeeza atuukirira omukulembeze wabula ate yasinga okuvuma n'okutyoboola buli muntu gwasanze kitegeeza ye n'omuntu gwakiikira n'ekibiina kye bebabeera abavumi naye walalabyeko omuntu Bwene gwapointinze ng'avuma omuntu walalabyeko Joel Ssenyonyi ng'avuma omuntu walalabyeko bano banne babeera nabo bannubiyaniri nga bali n'avuma omuntu abawagizi basinga okuvuma abawagizi ate kati basinga ate kati we bagenda olonda wali fulufiga si muwagizi ali in touch ne president bw'abanga avuma kitegeeza fabiposi ffe bavumi kiri ekibiina kyekivumi ekya NRM bantu balungi nnyo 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 awo wenyini wetuli awo wenyini ku bintu bya Uganda bukulembeze bugenda kumusibwa butya kuba kyolina omanya nti 2021 wagenda bbaawo okulonda mu nsi Uganda naye ekibiina ekyamaanyi sinza okuvuganya gavumenti y'NRM ekibiina ekya National Unity Platform ekibiina ekyo ekyamukulu Kyagulanyi Ssentamu ekisinze ennyo okukola ki okuvuganya naye nga tetunamaliza show yaffe njagala ogende ku mukugo gwa YouTube otekemu social media oba osaakinga social media subscribing eyo channel ojja kuba buli kimu okiraba bulungi nnyo okay nga tugenda kumaliriza owa people power lwaki abantu abasinga abangi bagamba nti Bobi Wine yandirinzeeko okwesimbawo twalengedde Erias Lukwago naye ng'agenda kufuna kaadi muki ng'agenda kufuna kaadi mu FDCDP mu FDC kitegeeza agenda bakuba Red Mayor ajje yeesimbe ku Bobi Wine mu 2021 kitegeeza abantu abasinga tebakwatagana na Bobi Wine byakoze ate sikyaniriinzeeko ko buli
omu alina eddembe lye okwesimbawo ku kifo kyonna ky'ayagala. Abantu bajja kusalawo ani gwe bawagira ne gwe batawagira. Ekyo tetusobola kigamba nti gwe teweesimbawo lekera ono yeesimbewo nedda. Oli bw'aba asazeewo n'agamba agenda kujja yeesimbewo tetugenda mugaana. Wabula ffe ng'abantu tumanyi ani akiikira ebirowoozo byaffe. Kasembayo Bobi Wine nga pulezidenti ne Museveni nga tewekubidde sayiti ani gwosuubira agenda okwangula akalulu ako. Bobi Wine agenda kawangula. Abavubuka tuli 85% mu Uganda. Majority ewagira Bobi Wine endagamuntu tuzirina era 221 tugenda kuddayo tulonde omusajja kuuma akalulu. Tewali agenda kakwatako obaani kebabe bano aba Red Top be bafula ba LDU. Tewali agenda tulemesa kuuma akalulu kaffe na kutwala buyinza nga omusajja awangudde akalulu. Okay. Tubagaliza olunaku olulungi abaddeko nga balaba tugwa social media ya YouTube channel. Tubadde n'omusajja omu owa People Power nga alambula ensonga zimpolampola engeri gyebasuubira okukwatamu obuyinza kyetubaddeko leero nga ekisembayo kiri nti subscribinge social media kigambo ekisembayo tusembe. Banaye mwebale nnyo okutulaba, mwebale nnyo okuwuliza, mwebale nnyo okuwagira Honorable Kyagulanyi. Yonna gy'oli ng'oli muvubuka oyina roolo yakutuusa buyinza n'akalulu ko, tokkiriza kubuzaabuzibwa wadde n'olunaku n'olumu. Londa Honorable Kyagulanyi, akabonero kali ambuleera. Enkuba oba etonnya oba gwaka ambuleera gy'oba otiikinga, jjajja okumanya ensonga zo entuufu. Mwebale nnyo.